Secretary General wakawo bulid sagala mugaiti mutyo bodde sagala mugaiti muvumye simuvumye organize the secretariat bring experts on board gabo buyinza tetujja kujjako Museveni nga buli nsonga yonna egwira mu mikono gyo tekisoboka temalira bantu biseera tekisoboka mukirize don't fear people that you are going to threaten your what your power because a problem ngira banyo mu NUP gukola ebintu ebitufu nti hey Bigrwa nga duka nyo alagawa alagawa ayagala kuwamba ayagala kukola ki Oleta debate eritegerekeka that one will be for another day. Neda. Don't be threatened. If you bring new people on board, I mean, you have the capacity to identify people who are equipped with the revolutionary message. Balete basomesa abana baffe. Walimu NRM, ngolina abasajja be NRA, omanyi NRA musajja ngejja gizimba mu. The level of discipline jebalina the level of discipline nze secretary general mulemera ko nyo because I know him he can omuntu yene yali mu NRM ku high level ngozanya ne ba Eric Mwine ozanya ne ba Kayura ozanya ne General Museveni ku high level gwoba oli knowledge enough you are in a position to guide us you are in a position to guide the struggle because you stayed for a long time with the people who succeeded as far as revolutionary struggle is concerned because the struggle ya Museveni ya succeeding na katiba kyali yamu so kubanga secretary general tutekateka ngayo ko musomo ku secretary kutubulira about NRM how they succeeded choka mwaberanga bubezi eyo nga gwe muri abuli mere temwanyimyanga kombozi yeruwero for me I was with General Sejusa for 3 years byonna byonna yabinyumiza byali asobola okunyumiza mbimanyi byali eruwero kati gwe nga tutubuliranga yoko kombozi za abasajja abo ze wabajjamu those are the things we want at the secretariat Nile mubera bubezi awo nga buli muntu atiibwa kati omusajja tunamujjako tutya mumbulire